Kadama TV olwali tugenda kwogera ku kintu kya contract. Tusayininga contract nga tuva Uganda ne tujja e Buwarabu okubeera nga tukola. Contract zino ze tusayininga oluusi ate ebintu bye tusayininga tebibeeramu. Oba ebintu bye tusayininga tugenda okutuuka eno nga si bye tusanze. So tulina okwegendereza nnyo nga tusayininga contract ne tugisoma. Ate bw'oba waakajja mu nnyumba y'Omuwarabu, gezaako okumulaga nti omanyi ekintu kye wasayininze. Gezaako kimujjukiza. Kuba ojja kwesanga nga otandise okukola ebintu ebiri outside of your contract. Nga biri mabeeru wa contract yo. Naye buli bw'onoomujjukizanga nti a kino nakisayininga, kino saakisayininga, kino nasayininga, kino saakisayininga, kijja kubeera nga naye kimuwa okumanya nti omuntu gwe nkozesa naye mulawufu. Olwaleero tugenda kufuna Kadama akunnyonnyole ekintu ekikwata ku contract eyo. Ba mikwano mujebaliko aba Kadama TV, Mr. America, Mr. Calvin Kayanja n'abalala. Bana nze ntwala okulabula kuno abaana bonna. Owa ine engeri gy'oyinza okukababuulira musimanyi nakumanya. Abaana bonna buli mwana ava Uganda ng'avudde ku kampani ng'asayininze kontulakiti. Banaye tubeere attentive ku kigambo kontulakiti ze tusayininga. Kontulakiti erina w'ekuyambira ng'otuuse mu kiyumba ky'Omuwarabu. Ekyo ekintu abaana bakimanye banaye. Nze natuuka wano mu kiyumba ky'Omuwarabu, kontulakiti yange ng'eriko abantu bataano ng'ennyumba eri emu. Natuuka omukadde, nasangamu omukadde ne bbaawe, kuba era be banona ku kisaawe. Bwe natuuka ewaka ne nsangamu omwana omulenzi omu ne muwala waabwe omu. Si be bantu bana, nga waliwo ne mutabani waabwe omulala, era be bantu bataano ate nawasa. Si be bantu bataano mu nnyumba, ngamba okay, eno ennyumba kituufu erabika bantu bataano. Maama nnyabo, waayitawo ennaku bbiri omukadde ng'antwala mu nnyumba ewa mutabani we eyawasa, nga nvaawo nga nnyambusa waggulu mu kalina andaga ewa mutabani we omulala eyawasa, nga nnyambusa ewalala ng'era andaga ewa mutabani we. Aki wonna ngamba wano oyina okukola, wano oyina okukola, wano oyina okukolawo, kusiimuula, kukooza, bikikwegera mirimu gy'ewaka gyonna nga bw'ogimanyi. Sooka ne nzirako mu ruumu yange ngaba na kiki kino, ki ekintuuseeko. Sooka ne nsirika kati rumu mpita kugenda olongoose wa mutabani we bwe yasooka okundaga. Ne neesirisiza mu ruumu, najja nappa oluggi sipiidi. Omanyi bw'oba wakatuuka bakulaga buli muziina gwonna ogw'empisa zaabwe. Okadde najja nappa oluggi, nali ntudde, naŋŋamba bw'oba nga togenda kulongoosa wa mutabani wange wano, nange mba sikwagala, bangenda kukutwala butwazi ku ofisi. Jjukira nali naakamala wiiki emu n'entya mu mutima gwange, n'entya ne ŋŋamba kiki kino, saamunyega nasirika. Ne nsituka ne ŋŋenda ne nnongoose wa mutabani we. Tuvaawo nga ndaga ebweru ebweru bayinayo ekizimbe ekirala kiri oba muzikiti laiki bwe bityo webasaalira, nga nakyakindaga nga ŋŋamba nawo nnina olongoosaayo, nnina okulongoosa ebweru oluggya, nnina okulongoosa amadaala gaabwe gye gatandikira ne gye gakoma. Ne mbitunuulira ne ŋŋamba nedda. Katonda n'ajja nnyamba abaana be bona. Awo coronavirus we yatandikira,
batabani be bonna, waliwo omwana mutabani w'omu yali gundi ku kkoosi ya poliisi, n'ajja nga yamanyiimu Oluzungu, ne muwala we omulala naye n'ajja ng'ali lubuto nga bo bamanyiimu Oluzungu. Omukadde n'addamu n'akyankalanya, ne mugamba mpola saamuleekaanya, ne mugamba mama nina kontulakiti wano. Ne mugamba kontulakiti eno nsuubira yagenda okutuuka e Uganda nga gwe asoose okwogera ebikwata ku nnyumba yo. Ne mugamba kontulakiti eno nagisangako ng'eriko abantu bataano ennyumba emu. Ne mugamba ennyumba zino nnya zompa okukolamu zonna. Ne mugamba sigenda zikolamu kuba teziri ku kontulakiti. Ne mugamba sigenda zikolamu. Awo n'asooka n'akakalamu n'akyankalana biki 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 n'ensirika. Ne mukati awo ne mugamba ne nteekawo akakodyo. Ne mugamba buli nnyumba we nnaakola nga njagala ssente. Banaye bampise ngende nsooke mmalirize bino naye nkomawo. Nabadde nkyabagamba ne bampita. Kati contract banaye buli mwana yino yina okutwala obuvunaanyizibwa obutereka contract banaye kye kintu mukibakuutirenga nnyo kuba ye mbadde ntuseewa bwe yantwala ne nteekawo etteeka ne mbagaa kati buli muntu gwe nnaakoleranga agenda kunsasulanga tebaali babi ne bakkiriza. Buli ampita nga nkola nga bampa ebiri, buli ampita nga mpayo emitwalo ebiri, buli ampita mpayo ebiri. Kati lumu nga bagenda bansiimuza ennyumba nga yali emaze omwezi mulamba nga teriimu muntu. Nenya ne ntinkuula ennyumba ne ngirongoosa yonna ttooyi biiki, banaye tunuulira enju etaliimu muntu. Mara okirongoosa nzijja omukadde annyima ssente. Bagezi beewunza bagenda ne beewunza naye mu kwewunza kwabwe mwe muli amagezi gaabwe ayinza okwewunza n'akulaga nti yeerabidde kye wayogedde naye ne yeewunza n'alaga nti yeerabidde nti yangambye nti agenda kunsasula n'ensirika. Navaayo okulongoosa ne nzija ne nzira wano w'embeera ne nkola emirimu ne ngimaliriza ne buziba ne bukya naye olulala olunaku ne lujja. Kati ng'era nnyine wa mutabani we walala we nalongoosa era n'atansasula ninga kati bano bubakeeredde. Kati bukya omukadde olwo nga mukamwana we yali agenda okuzaala ng'akomawo nga yena nnyini nnyumba eri gye nalongoosa. Ng'akomawo nga ngamba piisi yambuka waggulu ogende olongoose ewa mutabani wange. Nagaa leero kino era kikwata bana abantu gy'omutwalira gy'agendera bw'omulaga nti oli mugonvu akulinnyako nnyo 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 ate ekisuuse kasita obagondere ennyo bayinza okumanyira n'okupamako ne bakupamako ate era bw'omulaga nti oli osobola okkambuwala era nakyo akimanya nti okambuwala bana era babwajja yabanga mbikidde ne mugamba what nangamba yambuka wagulu olongoose ne mugamba no nangamba what ne mugamba mama no n'addamu n'amuza nti ki ne ng'akirabika tawulira Luzungu ne ng'akamuze mu lulimi lwe ne mugamba ra n'agamba pizi maama bw'aba ayogera tomuddamu biki ne mugamba yes maama naye leero onansonyiwa nkuzzeemu sigenda gendayo. Yaliwo ng'atudde bulungi ne mutabani we ne muwala we bonna nga bali awo. Nambuuza kiki nangamba genda olongoose ngenda kwasete ne mugamba bwewangamba ogenda okulongoosayo ogwasooka ssente wazimpa bwewangamba nongoosize ng'oli mutabani wo ssente ziri wazewampa ne mugamba tudde no
nazunga mutwe ne gumuluma nagamba ha nangamba enanga ah genda genda olongoose ogenda kukoma nkwese ne mugasi genda gendayo na mugasi genda gendayo kwata sente zange ozimpe ze wangamba okumpa nakwata 5,000 n'agimpa yamala ogimpa nenyambuka ne nongoose wa mukamwana namala okulongoosaayo ne baddamu ne bampa 2,000 ne nzija ne mugamba okuva ne leero ne nzijayo kontulakiti yange ne ngamba mutabani we nnyonnyola maama wo mu lulimi lwammwe ne mubuuza omanyi kontulakiti nangamba tagimanyi tamanyi kontulakiti ne mugamba agikuleetere ne nzija nga ndiko n'obwaka kati olwo namugamba nedda nedda sigenda gendayo obusungu bwankwata nawulya ekintu nga kinyiga mu mutima nenkaaba bwe nakaaba ndowooza yagamba leero mubaze nensooka ne neetoloola mu nnyumba nenvaawo we yali nentambulatambula mu nnyumba ndowoozaoba balowooza ngenzaoba kisa oba ki nenva mu nju mwe nali we baali nenyingira mu lumu yange ne neggalira omukadde najja nga ngoberedde nsinde naakuba oluggi nga nkaaba nga mpulira njagala kufa bufi nakwata sente nangamba kwata sente zonna z'obanja kwata sente nenzikwata nemugamba weebale naye okuva ne leero nenzijayo kontulakiti nenjiwa mutabani we nemugamba soma okuva ku nnamba emu paka kwesembayo okumanya bagezi ebintu bye bateeka mu kontulakiti byonna babimanyi baba babimanyi byonna kati baba tebaagala kusoma kontulakiti olw'ensonga nti baba bagiwandiika nga bagimanyi bulungi nga bagimanyi omuvubuka yagaana osoma kontulakiti yagamba nga bingi n'agaana okusoma nemugamba soma soma onnyonnyole maama wo nemuganze nasayininga ennyumba emu eno nemugamba nanyini nnyumba eno si ye muhamadi nti ye muhamadi munjagazaaki nemagaa nasayininga nnyumba emu eya muhamadi emu ng'erimu abantu 5 bokka saasayiningako nnyumba 4 oba 5 saasayiningayo nemugaa singa ali omanyi nti oyina abaana bangi nti wazaala nti abaana bo bonna nzaayina okubakolera wandikitadde ku kontulakiti nti nyina okulongoosa ennyumba 4 wandikitadde ku kontulakiti kuba eyo kontulakiti nange sandigisayininze emugaa kati nze ngendera ku kiri ku kontulakiti kuba mmwe mwagisayininga yagenda okutuuka e uganda nze okugisayininga nga mmwe mwagimaliriza ne tukkiriziganya buli kimu nabatabukira bannaayi oluusi kituufu bana abantu gy'omutwalira gy'agendera bwaze neyano nebyo simanya mukukuba biki bunkuba nkugamba era onkuba oluyi olusooka nenkubuuza onkubidde ki naye Mr. America onansonyi ebiseera ebisinga naffe abaana abamu tuyinamu obuzibuzibu nga bwomanyi nam kasitole kange kawanvu kati bwe namala omugamba wentyo mukamwana we neŋŋendayo okuddamu okulongoosa kati olwo omukadde nali mugambye niwe banaddamu okumpita nga bampa sente zaabwe sigenda kuddamu kulongoosa nnyumba ya muntu wadde n'omu sikyagala sente zammwe njagala sente za mu nnyumba emu za mwezi gwange ebirala saagala kati n'agenda anti bayina olugambo bwe namala omugamba weti buli mukamwana w'abadde ampita n'agenda n'abibagamba kati mukamwana ye nagenda omulongooseza oyo nakawere nampa sente n'enzigala nemugasaagala sente baana ye namugasaagala sente n'azimba nemugasaagala sente weyamala nagamba haramu haramu kwata sente lwaki oba onkolera ku bwereere biki beewungulaza beewunza
kubuuza. Naye munaye saawa zino kati oyo gwe nali nongoosereza oyo yali akazaala yakyamusikiriza okuleeta omukozi kuba namugamba singa waliwo mayiti zino ennyumba zonna ozaagalamu abakozi singa buli mwana waayina omukozi ne mugaasinza ayina obbakolera bonna ne mugaasi genda kuddamu bbakola ne muga kontulakiti eno kyegamba baana y'abaana bafeeyo nnyo ku kontulakiti batereke kontulakiti kontulakiti kintu ky'amaanyi nnyo woowe namala namugamba oba tonjagala mwene ennyumba gye nasayiningira kontulakiti ng'owulira tonjagala kukukolera wano ng'owulira oyagala nkole muza batabani bo ne mugamba nsitule ontwale ku woofiisi ntwala ku woofiisi tugende basome eno kontulakiti balabe ebiriko ne mugamba toddamu kungamba kola mu nnyumba mu nnyumba ya muntu ne mugamba ntwala ku woofiisi saawa zino enangamba baana essebo nabo bategeera bamala ne bategeera ne mugamba mmwe mumanyi nti omuddugavu si muntu mulowooza omuddugavu ye talina mubiri ne mugamba gwe omanyi bulamu bw'abaana bo bokka omanyi omwana wo yalwala omanyi omwana wo yakoowa ne mugamba nzolowooza siri muntu ne muganza ekintu kye nsinga okuwa respekiti bulamu bwange nemuganza obulamu bwange mbuwa respekiti kubanga siina bulamu singa naawe sikukolera nemugaa gwe omanyi bulamu obona bw'abaana bo bwokka nemuganza toddamu kungamba kukola mayumba ana nemuganza sigera kuddamu gakolamu bw'oba oli anatonjagala mu nnyumba emu gye wagamba nti eri emu bantu bataano ntwala ku woofiisi ogambe nti nkulemye ntwala naatuula nangamba pisi lwaki oddamu maama waaba ayogera ne mugamba ne maama owange nga ngambye ebitali bituufu era mugamba maama nedda kino nedda ne mugamba naffe mutulabe ng'abantu namugamba mutulabe ng'abantu ne mugamba naffe tulina emisaayi lwakuba tuli baddugavu naye naffe tulina emisaayi ng'egyammwe nange nkoowa ongamba otya okukola mu nnyumba nnya ne mugaa sikyagala sente zammwe sikyazaagala mugaana obwezi omwezi tozimpe nga ng'olaba nkunyoomye twala ku woofiisi siina kirala kyenyagala nzire e uganda ne mugaa uganda navaayo sibye nzizaayo ne mugaa musalisiza tiketi nze nzire e uganda siina kirala kyenjagala yatya bw'omwepangululirako mu buntu ng'alaba ensobi ye asobola okumanya nti kituufu ono bano abantu nabo banyiiga ate bamanyi tunyiiga bwe bamanyi omunayuganda anyiiga bubi nnyo nga bw'okiwulira ne mugaa gwe mama nkuwa respekiti ne mugamba abantu bano bonna mbawa respekiti ne bw'aba mwana wa wano omuntu muwa respekiti siina muntu gwe nali nnyombye naye siina gwe nali nzizeemu bubi ne mubuuza olowooza ndi musiru ne mugaa olowooza ndi musiru ne mugamba buli antuma ŋŋenda lwaki oyagala kumpisa bubi ne mugaa lwaki tombalirira banaye natabukira omukadde nga batabani be batudde awo bonna nga basirise bwe bati nga bantunuulidde naye ng'olwo amaziga gampitamu amayitirivu nooza omukadde nagala leero luno yasirika teyaddamu nga najja okuntuma ayagala okuntuma mu bakabana ajja yeegonza nga yeewombeesa empola kusooka kunkwaza ssente zange n'alyoka ngamba nti nkolera kino banaye luli nga nakatuuka mu myezi gye natuukira banaye banchunya nentuuka okulya emmere nga bakuwa emmere nogaba oba balowooza ndi mulwadde nga n'omwana ow'emyaka ebiri agirya n'agamba maama we nti nyongere emmere bane natunuulira emmere nenga kiki kino nengamba kiki kino nengaa naye singa baba tebanvuma tebakola ki emmere yo njakigumira naye kati
kati waliwo embeera kati agenda atereeza embeera tebakyatumiriza ebyo ono n'akuyita oli n'akuyita oli n'akuyita tebakyabinkolayo tebakyabintuma kontulakiti yabasingisa omusango bamanyiko we baŋŋambya biki ŋŋamba agirayo kontulakiti kontulakiti kintu kyakulwanyisa muzina ennyumba z'abano abasajja bano beewugula zaabo boolaba era abaana tulina kwebereramu okubeera mu byuma by'abawalabu si kugonda buli saa n'omugondera buli kimu n'akuvuma n'akola atya biki n'osirika nedda ate kasita omugamba okutwala ku omuntu n'omwana etwala ku woofiisi nga tolwanye naye toyombye naye nga toyina musango gwonna atya atya tasobola kukutwalayo nze mbagezezza emirundi egiwera mbagezezza atya okutwala ng'alaba yaayina omusango hee kontulakiti kintu kinene nnyo nnyo era nze yange ngitereka wala nagamba lumu bali ginzibako ne bagiyuzaayuza ngitereka wala baana yabaana beebereremu kontulakiti baleme zizanyisa ate baleme kubeera awo mbw'olwokuba nedda tekitutiisa kati wano woyinza okugaa nti kangonde ennyo nnyo kati nga bino ebyebisaawo ebiriwo ebyo biki ebizimanya woofiisi biki ebyo naye nga nabo bategeera kasita omulaga ensonga agitegeera agitegeera kayagenda aterera luli olaba yampita naŋŋamba piisi piisi naŋŋamba oli muntu mulungi nnyo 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 naŋŋamba naakakozesa abakozi bataano bonna nga temuli munnayuganda naŋŋamba naye nze mu bakozi be naakakozesa bonna gw'osinga mu bakozi bonna abaabeera wano oli muntu mulungi nnyo naŋŋamba olaba omuwalabu avaamu ekigambo ekyo n'akikugamba neŋŋamba mukama weebale nyinza ofuna weneebaka nemba obulungi bannange neŋŋamba oli muntu mulungi mu bakozi be nakozesa bonna sikulabanga baka abaana be olunaku wajja ne baŋŋamba olinayo muganda wo tusindikire muganda omugamba jje omugamba nga najja naye n'akola eno ne mubeera mwenna akaleraba embaata zino kasita omulaga ensonga n'omulaga nti kino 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 bawulira abamu bawulira bwe bataba bannalukala ate oluusi naffe abaana abamu tuyinamu ensobi kasita akugamba n'obwatukira waggulu n'oyogerera waggulu n'omuvuma kati nyina omwana bansindikiraka odiyoke ng'ayomba n'omuwalabu bannaaye oyo mwana twava ffenna ku kampani ng'ayomba naye amuvuma bubi nyuma zigwe biki ng'amuvuma ngamba nempulira ng'ate kiri tuwaasi nina kino ekintu nga kinene engeri gy'oyimira mu nju omuwalabu ng'olaba toyina woddukira toyina wewenyenyeza waddemba okugamba nti sikutwala ku woofiisi waddemba okusalako obulago naye n'omuwatukira bw'otyo kyetaaga omunyonyolenga mpola mu buntu nga si byakuleekaana biki tebaagala baleekaanira ate bo baleekaana naye tebaagala tayagala kuwulira nga eddoboozi lyo lisusse ku lirye kimulumya omutwe kati kyagala bw'oba oyogera naye oyogere naye ng'ayogera n'omuzaddewo omugambe mama bwekiti tekisaana nange ndi muntu bamala ne bawulira naye ate mulimu naffe wetutabuka obwa nnalukalala bw'e Uganda ne butugoberera ogamba ha nze bwe simuvuma nze nga siri nze era n'oweekalakaasa n'oweemalayo ne tekyetaagisa kyetaaga obeere hambo ate nga si nnyo
oyogere naye ng'oli mukakkamu. Bawulira, bawulira. Oludda nabo naye mulimu ate bwe bafuukira bizondo ne beezontowaza n'omulala ng'afuuse zondo takyategeera bye mwogeddeko. Bana abantu bano Mukama Katonda yekka yekka y'abatuyimiriranga. Buli mwana ali mu kiyumba ky'omuwalabu Mukama Katonda atuteereko bamalayika ab'obukuumi kyokka kye nsabira buli mwana yenna ali mu kiyumba naye nga si byangu si byangu.